Kaliwanya kisat umugama kiagam eme ya wetu abantu je bayitamu iranga jawiye wange tenkutene nkamuwa nambulira Haruna byonna byamukolera naiyo luyimba naluleta nangamba njizo luyimba luno luje kuntubu ya mtima gwange luyimbide Dr. Besigye wamule gwanga nezije wa Dr. nemuleta netuteka kaa kusiti na aluliramu naba ate bigambo bya mugaba byoyongeramu ebikwata ku muntu wa wansi n'embeerera wo mu ggwanga wali tonnaku lumu Adamu n'akikolanga bukikola ki yayimba ennyumba olwasooka lwali lwa Luganda era nga kroachinga kampeni za Dr. Besigye twali munakivubo era nga nadegosimujo yali MC Adamu waliwo abayimbi ab'enjawulo munsonyiwe nga bayimba nnyimba za mukwano Adamu olwasumula oluyimba luli oja ensi yonna neekwatayo olw'essanyu eringi Honorable Ibrahim Nganda nagamba engeri Adamu gemugenda okutambula naye gye tugenda okutambula naye mu kampeyini n'akwata tishati zaali munana agamba njagala bw'ayimbako wali ng'ate akyusa ki endala olw'oluyimba lwe yali akola ki lwe yali ayimba netutambula n'Adamu tugenda mu bitundu byeyo eteeso n'omugenzi kisaaki Adamu n'agamba tekweyongera njagala abantu bategeere emmeseji y'oluyimba olwo abamu tebamanyi Luganda naye mbadde nsaba nzireyo mu tawuni olw'oluyimba lwe nayiyiza netuva embaale essaawa zaali 5 za kiro Dr. n'atuwa sente za studio walitawo ennaku ssatu naayimba olwo oluyimba toka kwa barabara olwokuba tugenda mu bitundu ebyasi oluyimba olwo lulimu olunyankole oluswayiri n'oluganda oluyimba olwo ne lukwakira ddala bulungi era omugenzi Adamu gwe tuli naye wano Dokita bwe yalinga jja mulaali gye tuli eyamwaniriranga n'olwo oluyimba toka kwa barabara omugenzi Aliyeti kisaaki ate n'aleeta Dokita ng'agenda okukola ki kisaakye Mungu n'amujulula era Adamu nanga ti nga nsigadde nzeka omulwanyi munanga ngenzeeko ebintu bino binaaba bitya naye nja kugumanga bwe tukola ki bwe tunaatambula Adamu ne bamuwa kaadi ya Nuhu n'agamba sijja kulemu Besigye lukwe kansigale ku kaadi ya FDC oba mpangula ekyo ne mubala mu bazira abamu tebakikola abakikola wano weebali era beekakasa omulundi naye Honorable Ibrahim Nganda baagamba nti wano wetukoze eki ne Honorable Nyanjula waba abantu baagaba kaadi abamu ne bakyusa ebigambo byabwe naye abo ne babinywererako naye kitalo nnyo eky'Adamu Adamu bingi bye naalibadde mwogerako naye ekyasembayo ne tugenda mu bulo owa Ssekamayombo n'aŋŋamba njagala Ssekamayombo ampe ku dduwa twagenda emirundi ng'ebiri mu bulo ne tugenda n'amuwa ku dduwa n'amugumya kubanga mugamba Adamu embeera gy'alimu yakumugumya n'amugumya naye lwe twasembayo n'agamba Kiseka bwe ndiba Allah anzijulidde kuba mpulira nafiye kirabika bampoba butwa nabika sijja kubona naye bwe ndiba Mungu anzijuludde ugenda n'omusaalira neesekamayokobebale utamiga endagaano ya Adamu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu Dr. Besigye obwebala okubeera n'omukwano abantu abasinga tebalina mikwano okubeera nabo naye tebalina mikwano Dr. Besigye mu bulamu ne mu mbeera zonna Dr. Besigye abeera naawe Dr. Besigye aba akusaasire akutaasa abalaba ab'omulwatu n'abafeyiri ba mulwatu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu alaikum salaam warahmatullahi wabarakatu kali kyetaagisa nnyo ne mumanya mulwana yajja atya okwetaba mu lutalo Katonda lwatamusobozeseza kuluguza
nja kusaba president wa FDC acting with mayor Sarong Elias Lukwago ajabe kibu gambia yugera wanawa maliliza ite Dr. RSG ajo kufundikira butuna ama tuina wende katika na dalawa tasobole kugenda luwelu tugenda kusalia wano Adam Murwana tikitegeza ntibubu saida tugenda luwelu netu wagade funo mkiso ugo wano abana asobole umusalia Lord Mayor. Asoro mkadi wafe kano Dr. Kizza Besigye abakule mbeze FDC mwena abali wano nyoanyi jafe mwena abazoku uwerekirako mganda wafe wano abantu wakatonda mwena inna lillahi wa inna ilaihi rajiwan njakubeira mfunze dara kubanga bigambo ebimutwa aliyogedde jo natuli ku National Theater yateera zeneyo naba umwaganyira tujja kwongera okwogerera olwero wana akadde akatono akaliwo naye sookera ddala ono ekimuleesezza wano kubanga mbadde ntuuka awo kyekibuuza abamawulire abamu kye bambuuzizza njagala mmanye nga bwe mulaba nti abammemba ba paalamenti babatwala ne bagamba nti is lying in state era ne bamukubako eriisa evvannyuma n'abalala bonna enkola gye bakolamu naffe kitukakatako kibadde kitukakatako okubeera ne Murwana wano ku kitebe w'abadde asinziira okulwanirira eggwanga lye era nga tumutwala ng'omuzira waffe nti munsi muno Katonda fenna yatuwa ebitone fenna olema kwezuula bwezuuzi naye yabituwa kitone ekyo osobola okukikola ne kikuyamba ggwe ng'omuntu ate n'okikozesa n'okuyamba abalala society oba okuyamba eggwanga Murwana yezuula ekitone kye n'akikozesa mu struggle okuba ng'ateekako ettaffaali era tumwebaza ne sikwebaza yenna dala kugumiza nsonga eyo nalibuse mujo ajogedde kuba na njesigamya ku article 3 kuba yaliwo wano nga tulonkinga ya article 3 era nagibeerako nnyo article 3 yasema teeka nkulu nnyo abagiteekamu era nga waliwo ekigendererwa ekyagiteesaamu nti buli omu kozesa kyonna ky'olina mu busobozi bwo obenga otaase eggwanga lyo nga liwaba era obuvunaanyizibwa bwe tulina fenna abali wano kinoomu kozesa kyonna ky'osobola omukama Katonda kye yakuwa era ensonga eyo nalibuse mujuja ayogedde enkulu nnyo fenna tuli endowed differently ebitone bye twaweebwa oba obusobozi bwa njawulo fuba obunnyo okulaba nti okozesa ekyo era semateeka kye yateekamu kasoba ngoweze emyaka 18 kakati ekyo ekigambo ekyo tulemye okukitunuulira ennyo Murwana mu struggle ng'egenda mu maaso nga bwe babawulidde ebyafaayo Asumani Gwabireesi ne Dokita bwe yabinnyonnyoddeko wali ye yagamba nti nze bannange kye ndeese mu struggle kiikino kirabe nga kigattako ettaffaali era ne kigattako ettaffaali ddene okindeeta kuva ku bwokubiri era obusembayo ekyo bw'okikola era kye neebaza Murwana kikole ng'omanyi nti okikola ku lwa ggwanga lyo si ku lwa muntu mulala yenna era bwe bubaka bwe njagala okuwa wano nga commander in chief owa FDC buli ali mu struggle manya nti ogirimu ku lwa ggwanga lyo nakukkiriza kwo na mwoyo gwo na mutima gwo bw'oba ng'ogirimu ng'ogamba nti nze nkolera gundi obeera oli mu kifo kikyawo ekyo kye kireetawo n'embeera era gye tubonaabona nayo olwaleero
mwami yuri kaguta Museveni ya tuwala abantu bonnane batandika okulwana nga ataddewo ekifaananyi nti nno ye superstar era abalala bonna balina kugoberera ye n'okulwanirira ye Dr. Nsonyi wekyo okukyogera naafunamu sense of entitlement n'abeera nga kati eggwanga alinga agamba ekintu kye yakirwanirira singa muteekawo omutima ogwo n'ogamba nti nze ndi mu struggle lwa besige ndi mu struggle nwanirira wafurogutu wanoba nwanirira Kyagulanyi nwanirira gundi oba oteekawo embeera egamba nti oyo alwana wakuba ayina kyanoonya ng'omuntu era bano abalala abakozesa era kyekireesewo eno embeera etutawaanya egenda negamba mutisiza abaana abandi mutisiza abaana b'abandi nalaba embeera nga tuze tugiyitamu yonna gyenze ndaba ne bakuba ogw'okuba abantu gw'obasiba gw'obatta ate n'ogamba beesi gyotisiza abagondi nako ezo batta abantu ba abawagizi mu kalulu ka 2021 abakyagulanyi era mwami Museveni nakkiriza nti basse abantu 5-4 yadde nga baasukkawo naye era n'agamba gwe Kyagulanyi lwaki otisa abantu muwoko tuwaaka gwe besigye lwaki otisa abaana lwaki otisa abaana b'abanno ye lwaki toleeta ababo lwaki muleeta bano ne bano ne bali buli ali wano manya nti olina obuvunaanyizibwa okuteeka ettaffaali ku ggwanga lyo ne bw'ofiira mu lutalo oba tufiiriridde besige oba ofiiriridde eggwanga lyo ne bw'ofunirayo ebizibu byonna by'oba ofuniddeyo tolaajana nti besige akoze ati ono era batadde oŋŋomu oyo alekeredde ono ono takoze kino ono agizebwa n'ekirala byabulabi ekisemberayo ddala ekisemberayo ddala kyenjagala okusembayo bantu be bantu ndaba ennaku zino enkozesa y'abantu ng'ali ku abatolinga n'obulamu olina ayagala mufuule jukebox kintu ekyabulabe nayagala mufuule jukebox omwogeze ku by'oyagala nanakuwadde ennyo nga ndaba mu paalamenti akatambi kasesirya ogwa byonna byonna sesirya ebigwala byayiseemu ng'ali mu UPC ng'ali mu FDC ne babizingazinga mu bantu babiri nti omukazi alina akapiira mu kamwa ali wali nfunyeemu amaanyi nebaza muwala wange Anita Among nebaza muwala wange Ruth Aceng n'Anita Among n'alinda okukola ebyobufuzi akaleeta akapureying ng'alinga agamba gwe ogenda kufa naye kakufunemu akatambi kenaatambulirako ebyobufuzi byange era n'akateeka wali n'akapureyinga ffe tetulina akatambi ketugenda kupureyinga wano akafaanana buli katyo kuba tumanyi buli omu contribution gyakoze kwani ku mulwana nalaba kekasembayo kano nalaba ne Balamu kyekoze bulungi muganda ntasumba aliwo Balamu ali mu project Muhoozi ng'agenze gye bajjanjabira Ssejjirinnya naye ne yerikoodinga n'akola nga bw'oteeka ekinusu mu jukebox n'abaayo omutwalo gwa mwana mugaka tandika oyogere bana bannoopu tebannyambye bana bagundi tebannyambye musajja watu Ssejjirinnya nakulimpulizanga eŋŋanda Balamu nammwe mumukutte Ssejjirinnya ne mumusiba tugulubye ne tugulubwa okulaba ntumujja mu kkomera embeera ye etabukidde mu ddwaliro amini mu kkomera Dr. Besigye ono n'abalala tusituse Dr. ono tuyinza nakwogera ku byama ebimu n'asituka ng'omusawo nakakatujjanja Ssejjirinnya tafiira mu ddwaliro ne tulwana embeera yonna Ssejjirinnya tafiira mu kkomera tafiira mu kkomera gubala munojja n'omurikoodinga ng'omukozesanga jukebox yogera kino bano tebanyambye miraba bajja babikola akola that practice must stop mulekerewo okukozesa abalwadde nga jukebox kubanga buli omu ayambye omuntu agenda kujja ng'ayogera kino ayogera kino ayogera kiri ayogera kiri katonda eyimiriddewo mu mbeera yonna ate njagala obategeeza abakada n'abalwanyi kino kiwulire ne sekuwulira yenna bw'obeera nga wawaayo obulamu bwo ne sacrifice yo leka kulowooza nti riwaadi egenda kujja amangu ago nti kwata ziizo
Mwana oruyimba ruyayimbira besiki Besiki walai ya Mungu ni wuyari kute milioni ya abiri ya tano milioni chukumi Toiza kusasura wili mboro chiru wako la Teki soboka Tosura kusasura Luli priceless Echo mwana chia chifuna mwechu Te wali ya Mount of Money Iranzi nsanyuka nyumu simu nukwekula contribution Nenji balanti eno Tosura jiko jimonetizinga nojivari winga mwa amount Iyo ye satisfaction yangi kulivire echo Na hivyo na ugamba katumuwana singa kwa muamu mutuwala Kwa ato uimba rutu luguze Kuwanga mumukula nyimbe za campaign Walibu utuku aluna mbiru alu Sinyo kugereza hako no kendo umimbi inga aluna mbiru alu Nunga nyimbiru uimba rwa campaign Ugamba mpayo wakadao kumi Kiyali kisoboka ni mulu Nono kujia na ugamba Dr. Resige Nino uimba Dr. Ingawa yanyo Wangu sanyusa Dr. Resige aliasa uro ugamati Kwa ata yobu kade kumi Ah chwede Na ye yarugula na ye ekimu sasuza nokutuuka okumuleeta wano n'okulayinga wano na buli kimu n'okumusabira edduwa zonna ne contribution gye yakola struggle n'ebigambo ebyo ekyo kyakuyiga kyamaanyi kye tulina omulwana era njagala okusaba mukama musasule birungi byerere ku ekyo kye yakola n'ebigambo ebyo kampiteeka no Dr. Kizza Besigye ajeeko Kana kubushano kwa Abdalla na yangu dawa no kutiwa dina wamutani kwa kuani lizamu teka teka yokuwekera Adamu wana muziki ni zetu alimu sakuwekita kana Dr. Jesus